tumaliriza okutendeka kuno kutwalide nako nga 12 era club singa 28 tutwainize kabiri musamu club emyoka ya mida kuva emalaba yete training zene tusubira jakolero ntekateke training ama club gaina obuzumbu kulembeze ani ya ani mu kulembeze wawe baina bastafa baina okola emirimu nebiringange ebyo nira mungeri yemu tutunulira ku byensimbi bazijawa ani agendo basasulira badukanya batya nyingiza yawe nesasanya yawe tutunulira ku bintu ebiri mu sporting ebyemizanyo tugambo inaba tendency kai tugambye nti coach ajja kubera wa CAF license B at least minimum ebisawo tutaddemu ebirungo ebipya tugambye ku mulundi guno teri club esambira mu kibinja ky'ababinywera UPL oba FIFA Big League ezijja okukkirizibwa okukozesa ekisaawe kibasambiramu emipiira egy'empaka okubeera training ground yaabwe tetwandikyagadde era buli kirabu yakutulaga ekisaawe kyeteeseteese ng'ekyokutendekerwako ate n'ekinaabeerawo ng'ekyamachide.